Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. Dear married couples, did you know that sometimes it is essential for a husband and a wife to quarrel? Do you know why? Because when they quarrel, they come to know each other better. Bafumbo banange, waliyo chimanyi nti olumu kyetaagisa omwami n'omukyalo okuyombamu. Waliyo chimanyi. Kubanga, bwe muyombamu, buli omu ategeera munne better. Kale.